Kaseera kantulekedde kyatuleseewo olwaleero. Woba nagamba sola ba VJ Jones Productions nga bulijjo, era nga kubizo siga zaffe bulambalamba. Nate yatulekedde ka sinema akagenda okubeera akasufu ennyo kamala, nga bagamba LD Entertainment bakutusizaako sinema. Tulekedde ka sinema akali horrific, tulekedde entiisa. Mu kutandika Elena, waliwo kabaka eyagamba Eleina, I know this must seem like the "Nkimanyi olwali luyinza okulabikira nga olunaku olw'ekizikiza mu bulamu bwo, kubanga ogenda tandika obulamu obujja." And even though she's not here, Era nga nkimanyi nti omisinga nnyoko, naye newankubadde taliiwo, njagala okimanye nti akwagala okukamala. You understand that. Ekyo osobola ogezaako kitegeera? Yes, Daddy. Si bwe kiri ku ono bwe kiri, taata? Baabo. Going to be around more. Nze ngenda kubeerangawo kati we bituuse. Be here. Era ngenda kubeerangawo, sigenda kuvaawo ku lulwo. Osuubiza, taata? I promise. Yaddamu kimu, nsuubiza. Oba yakakimayo ne bamusekula eggaali. Tuwadde ebbali kirina, waliwo footage gwe bakulaga ow'enjawulo. Wabula mu footage waliwo abantu abagenda maaso n'okwogera, waliwo bannamateeka mpozi ng'ogasseko ne bannamawulire, okusyako ekyo kyakitandise okugwawo mu katundu, nga bagamba nti abantu bangi abaali babula nga tebalinaako mayitire. Webituuse kati abantu batandise ogenda maaso n'okwekyanga. Kati nga tuvuddeyo mu kaseera ke kamu, waliwo kabaka gwe bakulaga yambadde engeri y'akakookolo, akutte mujolo. Kasinema bakayise Collection, gambye VJ Jonas Productions nga bulijjo. Kabaka bwati bwafaanana, wabula mu kitundu waali Victim. alinawo ebintu bingi nnyo ebyenjawulo. Crime Tugeze ng'ebyewalula, ebiwuka, precedented series. Biyenje mpozi gwe gasseko n'ebirala. Many staying Abantu bwe bati okusya ku ki kyabakola mu kuŋŋaanya ebintu nga bino mu bufunze babayita ba entomologist. Babayita ba entomologist. Business is a workplace. Kekendo bannamawulire bagenda maaso n'okwogera, bagamba nti abantu babula, wabula tebamanyi wa gye balaga. People may still be alive in El Capital. Munnamateeka yavaayo n'agamba nti webituuse tugenda kukola kyonna ekyetaagisa over tugezeeko okuyiga tumanye, kuba kati abantu abasukka mu basatu babuze. And authorities have begun a manhunt. Batandise dda okukola ekiyitibwa manhunt oba omuyigo. Killer seems Nga bagamba Sam McCord. pattern, which makes it impossible Bonna mu sinema kuno kwonna kwanjula. with Ne bagamba Stephen Pozi gwegasseko ne Christopher Trod, as a predator. gwegasseko n'ayitibwa Josh. Men, women, children, young, old. Ekisinga okwasa ennaku nti talina baabuula. No straight Yenna atwala abantu bano, architect atwala okuviira ddala ku muntu omukulu paka ng'ogasseko n'abaana abato. Shortly after paramedics Kati bagamba nti akaseera akayise emabega waliwo eyatwaliddwa ayitibwa Akin O'Brien. Ye musajja abadde mubbi, munyaguluzi. Who's watching this? Please, if Mukazi we this and you have him, agamba nti woba omuyina, please mami, ngenda kusaba, go. Musajja watu mutaakomewo. Waliwo gwe basimbyeyo okutwala naye nga mubbi, manyikiddwa ku kitundu, mubbi ayitibwa Akin O'Brien. We will hunt this man Kabaka ng'amala osibako bulungi nnyo akakookolo. And we will bring him to justice. Lwodi yasuubiza abantu n'abagamba nti omusajja ono tugenda kumukwata, bwe tunaaba tumukutte then tumuleete eri obwenkanya. Twavaayo kwe kudda erudda, waliwo nakyala alina buno bwe bateeka mu matu. Ebiseera ebisinga singa oba olina obuzibu n'okuwulira okutu. Hey, Aha. you here? Yeah, I'm not gonna be able to make it. Munaye sigala sobola kwata kuba okujja eyo. I'll make it up to you though. Naye tofaayo, nja kufuna engeri gyesobola ogezaako kikutereereza. Oyogera nani naawe? Va ku ssimu. Alright? Okay. Osiegeddeko nobutereevu. Yeah. Mugambe tagenda sobola kujja musika lwansonga agenda kukola kikeerezi. Thank you so much. Njagala okimanye nti nkwagala okukamala. Bali basuubiza nga balina osisika n'akawungezi k'olwaliro, naye lwoli akubye essimu naga tagenda sobola kujjayo lwansonga alina byagenda osooka omaliriza, genda kubeera ku mulimu paka kikeerezi. Nakyala bali wano, essimu neddamu nevuga. Hey, Missy. Messi, ogamba ki? Studying now. Okola kikono? Ndi mu kusoma bitabo. Good. Brian ansazizaamu. You to a party. Yamugamba kirungi, bw'aba akusazizaamu jangu kutwala ekabaga. Tired. I think I'm just gonna go to bed. Kirabika kankwate bukwasi kubo ngende nebake. Look out your window. Lwaki tofuluma n'ojja wekkaanya mu ddinisha? Omusabi yajja yalingizeko mu ddinisha alabe. Genda okujja bwati okwekkaanya nga sibona ali mu lujja, yatuuse dda. Mugaba bakwateko bagende bombiriri. I'm 5. Kale ngenda kukira wansi mu dakiika nga 5. Kekinu yakwata ekkubo kyava ajja erudda, ajja agezeko siibula kitaawe. Kitaawe yali asumagiridde mu ntebe awo. Kyava afuna bino bi duvet cover n'amubikkako bulungi nnyo, ddala wekkaanye. Bwatyo n'amusibula bambi. Lengera kwati kuba agezeeko okweyongerayo. Did I pick the right shirt? Naye olowooza nafunye essaati entuufu? Shirt, little brother. It's about how you wear it. Ebiseera ebisinga tekibeera ku ssaati, abakazi tebafa nnyo ku ssaati, True. wabula engeri gy'oba ogyambaddemu. Detail count. Si bituufu, si buli detail ebalibwa. I was thinking that Naddala ng'ogenda kuba omukazi amanda. Dude, Lekera okumpita kyapiiri. you don't walk up to her and say, "Hi, I'd like to sleep with you." Bw'obanga ogenda osisikana omukazi, totambula kumusisikana mugamba nti gyebaleko, kibanga ekitegeeza tuyagala kwebaka naye. Wabula bw'omutuukako, mugambe kimu nti oyambadde engatto ensufu, kyengezaako okugamba nti funa ka confidence. Kati alina brother ayitibwa Joshi. Kati tekirabika Joshi amatira kannakyala kano, naye awulira akatya. Katonda abadde amuwa ku magezi nti bw'obanga okwana omukyala, tomulumba nga mugamba nti gyebaleko, kwegamba kiba kiragirawo nti oyagala mukuba manda mweggala. Gwetuuka laga confidence, mutunuli omuga bugatto bwakabi maani, ekyo kiba kimala, ebisigadde ojja tandika mpola mpola. Kati bakwatekubo ne bajja erudda. He didn't. Really? Where is this place anyway? Ye kafo kikondesyemu kano naawe. To you by password only. Kyensobola okugamba nti kano akafo sebo kirabu yaako oyingirayo nga password ogimanyi, bwoba togimanyi tomala gagendayo. Mulese mu kirabu naye sebo ya password. Bagenda okuzza amaaso okwekanya, Katonda wattu. Go tell them the password. Password gyogere, wulira. Ah. Nevermore. Nevermore. Lwoli kyavanyiga kalimoti n'asobola obaggulirako erudda. Then kati awo kibeera gye muli okwatikuba okuyingira munda, naye nga kigambibwa musibo kirabu ya mulembe era yakabi munda. Bagenda okukwata okuyingirayo munda okwekkaanya, ayaya, nga kyakutte dda. Kati abaana bali mu koona nguliko, laba tabu. Ono ye DJ w'olwaleero. Mukazi watu yawulira essanyu. Mu butuufu abadde alobeddeka seyawasije wamuleete bakoone enguli kaleme kubeeraka nga alobye. Ne basooka bakoona dasi. Laba ekiri wano. Noli musaatu alina gwafuziza, Joshi alina gwafuziza. Katonda wange, yakanje efudde badaye. Genda okweka nice shoes nga tonga nsufu zoyina. Kiri kyasibadde bakimugamba nga kyakulabirako nti omuntu omusikana mugambe nice shoes. Bega for example nice shoes, naye nga totegeezezza mu ngatto nsufu. Nasookako n'enguliko, nguliko yeriga ya digital. Kati agenda okukwata ekkubo okuzza amaaso, waliwo ekyamala enviiri ku mutwe. Alina ludi gwe yakubako amaaso ng'afaanana boyfriend we kugira bw'ati, nga mu butuufu boyfriend we. Yagamba tufudde bannange, Katonda wa abasajja balingedde gasya ku mbaavu. Yaŋambye agenda kukola kikereki, ali eno ali mu kunywegera misege. Ono yagamba kweri osekula gwe nje kuweereza kano up in the hair. Era bwatu nakwata ekubo najja ng'asalinkiriza kwe kutema. Wabula mu kiraabu waggulu ku mataala waliwo kabaka eyali yeesazze akakookolo, ono gwe twatandise naye mu footage yatandise sinema. Ayimiridde waggulu ku bitaala, kyonna kyakola Mukama yamanyi. Mukazi waffe yawulira nga nedasa amutamye, kyava asooka yeetooloola, yajja asembera mpola mpola. Kekino Messi amunoonya, mukwano gwe ayitibwa Messi. Yabulwa nekyamugamba kyeyakola, yadduka buddu singa awulira aswadde kuba boyfriend we abadde amwesiga okukamala, ng'era akimanyi mwesimbu gy'ali. Kati yabaako gy'ayingira, naye waliwo waabuuse, wabaddewo engeri y'akaguwa. Kati yasuuka ebbali olw'ennaku n'awulira nga yenna ayagala kaaba. Kati maaso ge waliwo engeri y'ekisanduuke, kisanduuke kimyufu kiri awo maaso ge. Geno ki Kisemberera nga kikoona iye kisanduke nakwateko bakikwateko sokoleke. Katonda wata wafuutukayo. Lodi yamusika busisi namugamba kkirira wansi, niwafuutukayo engeri yakasyali. Wabula bwe kakuba munda waako kalinga akatambulira ku mechanism emu ey'enjawulo kegasse ku fan. Eno wansi waliwo eyakatugga kaliko engeri y'oluwuzi ninga ketula mu kirabu awo, ketula kirabu yonna. Engeri gye kapasuse kalina kye kassaako bweswera esandiko kaaba mukaaba. Eno waliyo ebisongola nkuyege ebyatandika otambula, enzigi zeggala nezenyweza. Kabaka n'akwata ekkubo okuvayo okwekkaanya ebinaaka biddo bitandise okusembera, wabula bisongola nkuyege. Ono agenda okwekkaanya bwati, katonda tufudde bannange, biki bino? Kyokka bijja ku speed etekanika. Bano bali mu dance nebisoka biwalakata. Bano muveeyo, vaayo gwe naawe. Yesu Kristo fudde. Nebisoka biwalakata bano, ono bimusaza akagalo wawawa ne DJ nebimutwaliramu. Kabaka alaba ayambadde akakokolo waggulu gyayimiridde. Oteekeddwa okunyawa ebituuse, ngenda kusaba onyambe. Ono mukazi wattu asobeddwa. Lodi afuutuse mu kisanduuke yenna avulubanya omusaayi, awoza nyamba. Bano bonna abali mu kirabu kigenda okuba nga ekisirika nga kyekibakoze. Oli yasituka n'atawanyika. Laba keki nno ono omusajja wattu yafuna akanaaka kwe kujja agezeko okwesumulula. Muvu eyo ono aba agenda wafubutukayo mujo n'asooka abasekula. Katonda wattu, kiki ekigenda mu maaso? Nakyala asobeddwa, yeebuza ekigenda mu maaso, takitegeera. Abantu bali mu kutawanyika eri enzigi nezeggala. Lwodi nanyika ne wano neweggala. Kakani babafundijja wakati awo waliwo we bakwatidde mu kakeegi. Ekinaka ne kitandika okukakkana, ekinaka ne kiyoka kitandika okukka. Kakani no kibanyiga ne kisooka kika bakanda kona. Onagenda okujja osikana mesi ng'ekinaka ssebo kibanyiga ng'ogasseko n'abalala. Nze ndabye banaye, kiki ekigenda mu maaso? Yanoonya wayinza okugirayo seyaawe naye nga tewali. Ekintu kibanyiga bunyizi. Yamutulira mu nnaku ey'ekitalo. Kabaka yeesumuludde, wabula okusya ku bwafaanana ye kabaka eyabadde ayogerwako abadde yakasembayo twalibwa, ayitibwa Aken Brian oba O'Brien. Ono yakanda kuyita Messi. Ekintu ssebo kyanyiga abantu ne kibafotola ne batuka ekisya ne bakamukanga omujusi ne bakamukanga omubisi. Aya lwadi yesumuludde kirwadire ekitutu ya nakyala. Mukazi wattu n'amanya giwunye. Kati no yalina otawanyika nekigulawo kageeti kwe kusembera. Kabaka yajjako bino. Mukazi wattu abajja n'asooka atomera gimayiti. Ono ensingo bagisyaje, wabula ali mu kulajjana n'akutukirawo n'afuka mayiti. Ono aba akyayita gyatutawanyike kume kabaka ofa kyamwetika bwetisi. Ono yagamba gulabika osyaga kyaba afunawo mayiti aweemu. Yafuna kakyatu ka Joshi ayitamu nako paka ebweru gudde wansi n'ayitamu paka erudda. Ayaya nakyago batadde mu kabokisi kati ne bamuggaliramu. Mukono gubadde kumenyese musaatu n'agujja engulu. Kirwadi kyajja kwe kusooka ne kimwekkaanya, yakitunuulira, wabula asobodde osimatuka. Yayitibwa Aken O'Brien. Oyokola asebo zubi mubbi avuddeyo. Mikono gy'ekisajja. Naye okusinziira ebintu bino lwe byatandika, okuva lwe byatandika n'okusya ku bantu abazze batwalibwa ng'ogasseko n'abo abattibwa, Akini yeeka eyakasimatuka muyisawo paka ebbali mu ddwaliro, gera okuba nga azza amaaso bw'ati okwekkaanya. Baasooka ne bamukubirawo akayiso. 20 milligrams of Versed, 10 milligrams of morphine. Sooka omukube morphine. Arkin. Please note scratches on subject's right. Alina scratches ku mukono. Kino tifying ekirabika ye yazeetaddeko. Ne basooka bamuzza omukono gwadde kumenyesa. Owaaye, kakkana wansi, obadde ki? Kakkana, tetwaga wejjange wejjanga kyanga ki? Kakkana. You can't be in here. Naye baba bali awo bufiisa bajja juyira ono omunyaguluzi, poliisi yamussaako obusa kapingu. Oyo mugenda mujjanjabira kapingu, tetulina kyakukola. Poliisi eyo ebadde emwetaaga, yaddawo buzi. Wabula ng'ali ebbali yatandika okuddamu okufuna okulabikirwa okusyako ebyo ekisajja kye byamukola. Ekisajja ssebo kyamutuŋŋanga, kyamusekulanga, ne kimugjamu amannyi, ne kimulumya magalo ku mabeere, ne kimuteekangako ebiwuka ne bimuluma. Musajja wattu genda okudda engulu ng'asiikana nakyala ono ye girlfriend we oba mukazi we. Thought I'd never see you again. Nabadde ndowooza oba osanga sigenda kuddamu kulaba. You ain't that lucky. Anti munaye toli wa mukisa, era nkomyewo nateera. What happened to you? Kiki ekyakutuusyeko, katonda wange? Eh? It's okay, babe. I've got you now. You're gonna have to give me flowers. Obadde tuteekeddwa kundeetera bimuli. They didn't. Omukyala namugaa, kisi otegeeza ebimuli si byange? Kuliko engeri yakabaluwa kwono kaleetera, ani yabiwandiise? Kuliko for collection. Get well soon. Can't wait to meet the family. Kankusabire osuuke. What's wrong? Sobola kulindako sisikana family. What's wrong? Ki ekigenda mu maaso naawe? Kiki ekituusewo? Yamugamba, omanyi, You gotta go to your mom's. ngina kusaba okwateko ogende wa maamawo, gende wa nnyoko. Where you going? Genda. I'm pack a bag. Kwata ensawo yo, okwatemu buli kimu kyonna ekyogende. Nkusaba bitawanyika, wulidde? Ye kasita alengedde akabankaluwaako n'amanya bino si birungi. Gwe situka. Have a good night. Sula bulungi. Lwoli aba ali wano, oli bamugje ku shift, mulala yabadde ateekeddwa okudda, waliwo eyajja sokoleke. Hello, Arkin. Ogamba ki, Sebakin? Everything I know. Mbulidde poliisi buli kimu kyonna kyemanyi. Kono nze siri musirikale, buli biki? Cello. Nze bitibwa Lukyero, kyabasaba oli ajjewo akagye. Doing. Kiki ate kyokola? Kakana. I'm working for a man whose daughter's gone missing. Nkolera omusajja muwala we yabuze. Bwati bwe yabadde afaana, wamulabyeko? N'asaba ekifaananyi yekkaanye, gera okuzza amaaso, bamugambye muwala bwati bwe yabadde afaanana. Yeah. Ee, namulabyeko ono. She alive? Akyali mulamu? Last time I saw her. Simanyi. Did he take her? Yamututte? If you didn't find a body, then Bwe muba temusobodde sisikana mayiti, kiba kitegeeza mufu. Elena, Oba siki ng'akyali mulamu. I've got 48 hours. Yamugamba ayitibwa Eleina, nyina essaawa 48. I think you have a pretty good idea where that man might. Alisi gwe yasimatuse okuva mu mikono gy'ekigwagwa. gonna find this guy when the cops can't. Kati gwe ki ekikuleetera okulowooza nti onoosobola okufuna omusajja ono ng'abasirikale balemeddwa? We're gonna find him. Olwedde nategese dda ttiimu eneetegefu ogezaako oyiga omusajja ono. Ffe tetugenda mukwata, wabula tugenda kumutta. What's the plan? Pulaani eri etya gye mwagala oba gye mwategese? Elena's being. Bw'aveeyo n'akuba essimu, yakubira loodi n'amugamba nti tufunye omwami akkiriza, agenda tutwala. What this man deserves is beyond the law. Agenda tutwala tugezeeko okunoonya Eleina. Kyava mubuuza ate poliisi kono, poliisi yo ebiteekamu amateeka, wabula ono omusajja okusia ku kyakoze She'll be home. takyagwana kuvunaanwa. Kwegamba ekyokumuvunaana kisusse, kati kisukkawo kuki kyateekeddwa ofuna. Aya, lwali gwe bakubidde essimu gwe twatandise naye mu ntandikwa ya sinema, kibika nakyago batutte kekaana ke yali nako mu ggaali, baliko bafuna engeri y'akabenje kawalake. Ludi amugambye nti ngenda kukakomyawo kama mbaya ni mbayi. Bategese dda ttiimu. Ludi ayitibwa Mr Peters, alina sente eziteekanika nga bw'okiwulira. I got you. Mu kaseerako nga bakafuna akabenje, lodi oyo ayitibwa Lukero yajja n'asobola okukataasa okajja mu mmotoka, wabula kaali kagenda kukwata omuliro. We kafunira n'obuzibu amatu, okutu okumu ne kufuna obuzibu ne kaba nga tekakyawulira bulungi, era kassaamu ngeri y'akazindaalo. Kekino nga kali mu kibokisi katandika okubuuza banaye waliwo aliwaawo okwekkaanya mu katuli. Waliwo gwe balese ne bateeka ebbali ku ngeri y'akastretcher, bamusibye engegere. Kirwali ne kiyoka kijja ne kifuna empiso, empiso nene eringa kino egikuba ente. Musaatu akanda kulajjana ne basooka muwugumula oguyiso. Bino byonna nakyabirabira munda, yekanyiza wano mu katuli. Gamba tufudde, ekigenda mu maaso takitegeera. Wakati yabika kisekedde, obulamu bwe buli mu matigga. Lwali teyakoma ku ekyo kyokka, yamusala ssebo n'amugjamu olulimi. Bwamaliriza n'abaako kyamuteekako kiringa kifwasa, ate teyakoma ku ekyo, n'amukubamu staples, kifwasa kisobole okukwatira ku face ye. Namala n'amusindika n'amugjawo n'amwongerayo. Nakyeyagamba tufudde bannange. Kati yakimanya alina kuyiya bukubiri yokka kasi ati afubutuka okuva mu kisanduke mwe bamuta. Kirodi kyamulingiza bwekyo bwe kifaanana, bwekyo bwe kiraba. Bwe kimaliriza ne kikwata ekkubo kyeyongereyo. Girl tonight. And this man, Arkin O'Brien, is our best chance to bring her home alive. Kekeno Rodi yali amaze okutuuza ttiimu nga bwe yagambye. Yakuŋŋanyiza abasajja ba specialist basuubira abasobola okukola omulimu guno bwe bagenda okuyiga ekigwagwa kino. Abagamba nakyala ayitibwa Elena yabula masekati g'ekiro, era ng'omuntu agenda otuyamba ku kino ye Rodi ayitibwa Akino O'Brien. We do the rest. Gwe kyetukusaba kiri ekintu kimu, tutwaleyo fe, bisigadde obitulekere. Start at the beginning. Kati ogenda tubulira. Aha, yabagamba ngenda babuli okutandikira ddala kwegamba olugojje lwatandikira ku side yange. Kisajja kyamusikana ne kimufuŋŋana ne kimugunda ne kimuteeka mu gusanduuke ogumyufu. I cut my forearm every time I got to 100. Yagamba nti neesalanga wano akako buli lwe natuukanga ku 100. When we turned right or left, I made distinct cuts. Buli lwe nakwata, bwe lwe twawetanga ne tudda ku kkono oba ddyo, Fully at every nga nsalawo. Don't gun the engine through the L's. Follow my instructions, I'll take you. Saagala mugezeeko kukola nsobi, mugoberere instructions zange, njasobola okugezaako batwalayo. Ok. You better be prepared. Kati ye olwedde engeri gye kyamuvuga nga kimukutte, ye yatandika okubalanga emu, bbiri paka ku 100. Kati buli bwe baawetanga ng'asazaawo nti awo tuwese tuzze ku kkono. Dinner because this is Buli bwe baawetanga ne badda ku kkono ng'era asala mbu awo tuwese tuzze ku ddyo. Bwatyo yasobola okugezaako mumanya endagiriro yaakyo. Yabaga abayimirire mugezi okukamala ayitibwa Kino Brian munyaguluzi. Kalina omukazi wajje bamusibidde munda, yakwatikuba abeeko engeri gy'asobola okuyiiya. Yasooka n'afuna akaleega ke n'akajjako buli kimu. This hotel has been abandoned for Kino kihootero kirabika nga ekibadde kisuuliddwawo okumala emyaka. Kono kituufu kyo kibadde kisuuliddwawo okumala emyaka. You're the expert. You can get us in there. Kati gwe ssebo gwe kakensa mu kusumulula kufulu za banno, olowooza onoosobola otuyingiza? Bwe batyo ne bajja. Kakana ssebo kakufulu akapasudde nakyala ssebo, naye mukujjukujju afunye engeri gyabikula ekisanduuke. Kati ali bweru waakyo. Ebisigalidde kuyiya kutawanyika, naye ng'agenda kukola atya? Hello? Hello, waliwo sseba ali mu kibokisi ayogera. Hello, bokisi biwerako, agenda okugulawo bwatufudde bannaye. Oli mayiti. Kati aba agenda ku lujja, ate n'awulira akomawo, n'amanya ogugwagwa gulabika gwe gukomyewo nateera bwe gutyo ne gugulawo oluggi, kwe kujja aya. Agenda okuzza amaaso okwekanyanga ekibokisi, e kibokisi kye kikalu, manya waliwo ekitali kituufu wano. Alina ebigiraasi mwatereka ebinanka ebiwukawuka. Gambye abantu bwe bati mu bufunze mu lusayansi abakuŋŋaanya ebintu kika kino bayitibwa ba entomologist, entomologist. Kabaka sseba akikitanya oluggi. Kati bwasiikana nga ekisanduuko ekigule, n'amanya kana kyakatawanyise, naye kabika tekannafuluma wano. Kati amanye abakazi batya nnyo ebinanka nga bino, n'asooka bimuteera. Wabula ono yagumye kubanga kimanyi wakolera ensobi, obulamu bwe busiraanyi. Yasiikira busiikizi mu kifo kimu, bali olwakwata ku luggi kadde ne kavuga, n'akwata ekkubo n'afuluma. Nakyawe bwedda yeegumiza. Want you back in there. Ngenda basaba mwegendereze nga muyingirayo munda eyo. Ah, nze sigenda eyo, nedda ssebo, gwagenda otukulemberamu. What are you talking about? Kiki kyoyogerako naawe? Tewekyanga, tewekyanga. Same deal, Arkin. Deal gye tukyaliko, ssebo Arkin. Lena. Twagala otukulembemu tugezeseko osikana Elena. Person I know to see the inside. Gwe muntu yekka gwe mmanyi eyasimatuse okuva mu mannyo g'ekigwagwa ekyo. Kati we bituuse ogenda tukulemberamu, tugenda ffena, gwe tokigamba bega. Yagamba baddayi. Eat a dick. N'akwata ekkubo n'ayingira. Try the door. Stay on the radio. Njagala muggale enzigi, gwe dda ku rediyo. Oli amulese wali eri kirwedi ssebe, ekifo kyakyo kyakitegeka, bwekitukema ensooka kijjaku alamu lugi luliko kufulu mudidi. Mukazi wakabi bimusobedde. Kati kigenda okujja ebbali, kirina ka monitor. Ok, kiregedde waliwo abayingidde, kigamba weesirikire, bali mu kuzunga. E kati tena kyajali, mukazi wattu yalengera akananka wano, n'amanya watekwa kubawo engeri y'omuwaatwa. Kabaka n'asooka syako akakokolo ke, asizaako akakokolo awo, kiba kitegeeza agenda ku kaazi, genda ku mulimu. Nakyawana asobodde okuggulawo, asegedde waliwo engeri y'ekkubo oba osanga asobola okuyitawo naggukiramu erudda. Bano bajja owaayi. No way, man. Point that gun at my head. No fucking way. I'm not going. Bamugamba akwate kubagero, yabagamba omusyaga nosyaga eyo muntu mugite sigenda njiga siina kisi ani gwe musindika eyo. Please give me something to protect. Alisi mumpe ekintu kyesobola okwetaasa nakyo, nisikumala gasindika. Yamusimba kapeeni. Katonda wattu. Are you kidding me? Usyaga nedda, sisyaga, twende twende. Aya, musawo kyava kubayo katokya olwo yuda eno ayise ludda. Wano si waliwo magujja, yagamba tufudde, gujja zimubogoledde. Laba empisa egiri wano, ekisajja kiringa kisajoni. Owaayi, mukazi wattu ajja asalinkiriza. Oli bamwambalidde, yasigadde ku mulyango, yasigadde ku mulyango. Ekisajja kimwambalidde ne basooka baatika kifumita ono musadda wa yakanda kulwana nakyo, kyamufumitwa kichwa, kimufumise kichwa gasiya ku mbaavu. Ish. Niwaliyo abalala abaliyo be bamu ku bantu bekisibire. Ono yakikuba bullet. Be bamu ku bantu bekisibire eno. Kibadde kyekyo. Are you okay? Oli okay? Eh, His tongue's been chewed off. His pupils are completely blown out. Yamugamba okusisa ku ngeri gy'alabikamu. Out of his mind. Emunye zennyini zirabika bulala. Jackson, Mom. Olulimi kiwe. Says he turns them into his dogs. Ebiseera ebisinga abacunya bw'atyo, bw'ogaana okukkiriza n'akufula, kwegamba nakola byonna bye yagadde n'akufula nga maguja ye. Or what's left of him. There's enough drugs here to turn anyone into an animal. Kirabika alina drugs nnyingi ez'amaanyi ezisobola okufuula omuntu yenna ekintu ky'aba ayagadde ekyettabbu. What is this? Kikifo ki kino bannaye? Mayiti, bitundutundu bya mayiti byebiri wano. Kakyakola. Okay, listen up. Banaye muwulirize. One. Baba bakyali awo, sebo kiguddewo. Kirina be kiteeka eno, kibacunya olucunya si lwa kuno, kibafuula ebimpenejjo, kibafuula ebikulekule. Kiribagenda ofeeyo nga balinga nsolo, bakanda bakuba bullet naye nga kati tegawulira kusekula ku byasinga wa kuba boy bano kisesebula omutwe ekyuka kikakkana. Bamufunzijja nno, yakifumita peni mu kikyo nvaako. Bullet yafutse bullet. Tudde manju, tudde mabega, kasaka kudda mabega. Ebinanka bifute binanka wawawa. Katonda wange Yesu Kristo, bamasinale tebibafukidde kirala. Yesu Kristo gwe, eh! Masinale yekyanzi gwe sebo. Kakana kakana. Not getting any signal down here. Wano sifuna signal boy, de bagala kuyita backup. The police will be all over this place any second. We're in a concrete tomb, 10 feet underground in a part of the city rats won't even shit on. No Yagamba oli abadde agamba nti oba osanga poliisi egenda kujja essaawa yonna, kono omusiraanyi tuli wansi mu kinanka kiringa ntaana mu kifo ekimu ekitamanyikiddwa kegaba abantu kye bava nako, teri ayinza kifaako. Kati musuubira di poliisi okujja eno? Tugende tunoonye nakyala gyali. Bamasinale kati webituuse batandise okwesika, ensonga efuukidde eddala ejjike. Who's out there? Ani oyo? Please, let me out. Bambi bw'oba oli awo nyamba ofulumye. Sebe erijagukidde mukazi wattu Eleina asikanyeyo omuntu omulala ali mu kibokisi, mugamba amuyamba amufulumye. Quiet, okay? Okay. Ngenda kusumulula ofulume, naye kyagala okuba ekkerere nti kali kwata kubo ng'amuggulira. Kirwali bulijjo ssebo kirabika kyekiryawo abantu abasinga. Ssebo kibatta, abalala ne kibeeteka ne kibatwala, kibateeka eno mu bibokisi, kitandika obasalasya nga bwe kyagala, kibakolerako experiments zakyo ez'ekigwagwa. Ono yavaayo. Who are you? N'amubuuza, "Gwani?" Get out. "Ofulumya otya?" Let you out. Simanyi yakulese n'ofuluma. Neefulumiza nzeka. Kano nako kali kwogerwako kwabo abaabula, kali kava mu famire emu ey'enjawulo. I'm Elena. Nze mpitibwa Eleina. Abby, Nze mpitibwa Abi, kayitibwa ka Abi. do you know Ah, around here? Omanyi engeri gyesobola ofulumamu wano? Kono sijja kulimba. No, no, no. Kisingako ne tusigala wano, kono nedda. Out of here, okay? Nze ngenda kakasambu tuva wano. Owulira? Come on. Jantutawanyike, jatugende, jatugende. Bano babadde edo Wabula kujja basisikana ebintu bingi ebibeewunyisa. Basisikana obusanduuke nga kiyaga nti waliwo eyafulumyemu ne bayitaawo. Katonda wange! Yimirira awo, ssebo, toseguka. Awoza kimu, bambi, bambi munyambe, tosembera. Bamusaze ekifuba, bamusaze ensingo. Awoza munyambe. Bamusaze ensingo ne bamala ne bamugatta. Afa obulumi. Katonda wange! Yagamba sobodde gezaako kubanga mbusimanyi ayingira mu collection. Emabega yaliko kojja, kojja nesooka ebaluka. Mukubaluka ekifo kijjudde emitego. Tebamufumisa ebisongola nkuyege, ebisongola nkuyege bimuyisemu ng'ali awo. Ala akini yagamba, nze kanzije akini sebo yatawanyise bamasinale bagwawo. Where's Arkin? Akini alazeewa? Akini, akini sebo yayiseemu, tajja kubirinda. Ala bamasirale wasigaddewo basatu. Akini sebo alina gyatuukidde, masanyaze gali mu kwekyanga, gamyansamyansa. No jaze kali agenda okuzza amaaso okulaba bw'ati, n'awulira engeri y'enswagiro ye. Kyokka obuzibu tosobola kulaba bulungi lwansonga kabalubu kali mu kwekyanga. Naye gwolaba ono mubbi mugezi, mubbi kondo kirwali kimuvudde manju. Kati yawulira enswagiro, okuzza amaaso bwe kimuluma n'aweta. Kigenza okujja n'atawanyika oba ayiseewa, naye ng'awese. You don't want to go in there. Sikiwa nti wandiyagadde okukwatikuba okuyingira munda eyo. Kikyotegeeza onagera okuzza amaaso, sebo, wano waliwo akawuzi. Ekifo kijjudde emitego. Linnya akawuzi ako. Thanks. Nakyayi akagamba weebali. Yeah. Ndowooza tusigale nga tugendako no butereevu. He likes me. Okimanyi nti omwami oyo anjagala? What do you mean? Kiki kyotegeeza mbu akwagala? Kamicrophone kono ne kekyangamu, kagudde mu frequency ekiki. You have a hearing aid. You're not strong enough. Olina obuzibu n'amatu, towulira bulungi, eh? Win. Olina akananka akakuyambako okuwulira. Kati gwe dda mubutuufu tugenda sima tuka tutya ffe embiriri? Nviira gwe, ogenda kunzisa ne kamwokya oluyi. Nviira kuma ekirodi kizze. Ala kaliko ne kasika wansi ye n'atawanyika. Akabuzi yabuka kabuki n'atemera wano. Yingidde munda, oli kyamukubako limu terina gyaffa, terina kyajalaze. Kali sebo kagejja kuba mulanga kakana kamuponkyeza oluyi, kamugambye gwe olina n'obuzibu obuwulira. Dda mutuufu ogenda kuntaasa otya? Tuve mu kifo kino, genda kunzisiza bwereere. Kirwadi kyajja kimuyigga, kyabasooka yeebuza kyagenda okukola. Kigenda otuuka ebbali nga taliiwo. Kituusewo taliiwo. Alina ssebo we yeekutte neyenyweza. Bwe kiwulira akutte ku luggi, waliwo akutte ku luggi. Nakya nasooka yesikamu. Bwe yesikamu ali nekiwulira enswagiro waggulu, kuzzaayo amaaso. Badde aguyita mu nyolo, sebo, bataddewo mujolo. Hey! Gwereka naawe. Kyava asooka gulawo waneeno n'alingizayo wansi. Wansi waliyo mayiti. Bamasinale baabano akinise ababuzeeko alina walidde kavualire yenyweza, alingiriza wano walengerera yenywezeza. Oli bwakwata ku luggi n'asooka lunyweza, noli agenda odukwatako nga teweggula. Ekisinga okuleeta obuzibu ogufo gunene okamala okakana aguddeyo wansi. Eno bitundutundu by'amayiti byebiriyo, mikono n'obudomola bw'amafuta. Nawuli ekyesikira ku lujegere. Waliwo sebo olwedde ekiriyo. Katonda wattu, yaddamu ate n'awalampa buto eyavuddeyo komyewo waggulu. Kasaati kawunya amafuta. Webituuse kati buli omu kwetaasa kutawanyika, buli omu ayagala kwetaasa kutawanyika kufuluma va mu kifo kino. Bamaisire tebagala fuluma nga tebafunye Eleina, muwala w'omugagga luli ayitibwa Peters. Kati yajja yekkaanya mu ku bintu ebiri wano. Mukazi wattu agukidde eno bw'agezaako okwekubako lunabbubi, akaziriro tekavuddeeyo, kalina kwe kagudde, wabula ke kagudde gye gino emitego egikuba enjiri, mitego egisekula enjiri, egisekula mbogo. Kakalina alina kozesa bwangu, yakasika ne gukuba wawawa nama n'akazaako. Kimuyamba nti ebiseera ebisinga kamanyi osika ennyo. Nawulira eri nga waliga wali ebyo ebikwaya nakozesa amagezi okuyita ku mitego gino gyagiweta agyepena giyita saidisi, naye nomala osirwa n'ogwako mugumu gwokka bwe guti wejjusa ekyakuzaaza. Yasobola okuyitamu. Ludi atudde ekifo nga mulimu ebintu bingi kwegayo byewuunyisa ebyenjawulo, nga si kyokka mulimu n'obuwanga, mulimu n'obuwanga obulaga nti bwa bintu ebyaliwo edda. Ebintu ebyenjawulo ebyaliwo kwega byandibadde mu museum, ebintu nga bino, so si wano. Kale roodi abantu baddaddira ebitundutundu byabwe n'agezaako biteka mu format ey'obuwanga bw'alina wano. Ono yeezira wali luggi, yeezira wali luggi nga waliwo n'akatuli k'ekisumuluzo. Aliko omuzanyisa ajja gw'ebiwero. Kati ate eno waliyo omukyala, mukazi wattu mulamu. Anti munaye nyamba, nkwegayidde nyamba. Lodi yamukutte n'amukuba emisumaali, kubya emisumaali n'amuteeka ku kisenge awo. Kati baba bali awo ne bawulira nga kabaka akomyewo. Musawo kye yalina okukola kulya kanvaali. Ati bambi bambi wandiisonye alisinonta kyasooka mwekanya kimukwatako, kigambye nti wandiisonye bambi nonta kyamusabusaza ensingo kyo tokinyumiza gasiya, kimusaza ensingo mukazi wattu bambi. Kiba omusala ensingo ne kimubikka ne kimulekaawo, kwe kukyuka kyonna ekikiriko. Mukama yamanyi, naye nga kirabika kinyumirwa nnyo okutta abantu. Kyeyatandika okumba nga kidda muli. Yafuna akasumaali naggulawo. Mukazi watu yunene Leina awulira ebikwaya nga naye biraga ng'empewo, biwikira ng'empewo. Yatuuka butuusi n'awalampa kujja asooka alingiza eyalabe. Kati agenda okwekkaanya nga lwekisuli obwedde ekireeta empewo ye, obwedde akiwulira kukana akazindalo kakabeera mu kutu. Banaye, mujje munyambe! Eryema nga aliyo bamashikini ola eddoboozi terituukayo. Owoza mujje munyambe. Ono omusaatu yuno n'akafuka eyatuukamu kyava sitwa amaaso mu bbanga, najja akwate wano. Lindako, bano bamufuuza sebo, bakuba ku mutwe. Yuno tumukuta akini. Kati gwe sebo akini nagambye nomusiru singa twamusaze obulenge. Kati nno yeebase wansi, asobola okulaba ekiri waggulu. Ogusajja agulengera, bo bafukamidde batunudde wansi, ne gusooka gutekayo eddobo okudda wansi. Gwe tutuuka ayagala bagamba oli bamusise eno, bamulobye nekikkirira wansi. Agenda kwagala okisekula bullet, nekisika nakyalo kumuloba kananka nekisindika. Kiina obwangu Yesu Kristo, nekifuna serubwatula, nekisala kamba wesio, nekidda waggulu. Wabula nakyaye bamututte. Ono agenda okudda kudda wansi nga mayiti kusekula ekyasikata akyokye nekitawanyika. Wabula nakya bamututte, nakyala omu ku bamasinale bamututte kujja bamuyige wajja bamututte. Ayingidde munda eyo. Mukazi wattu ali wano awogana kimu, munyambe banaye, munyambe. He's picking us off one by one. If you want to live, you've got to start listening to me. Guno ogusajja gutandise otujjawo omuka omu, gutukijjanya omuka omu. Bw'oba oyagala osimatuka, ke kasi otandika okuwuliza ki kye mbagambye. You haven't found her by now. She's probably dead. I have been watching over her. Yagamba sigenda kukwata kuba okuva wano nga sifunye Leina. Anti bw'oba tonaba kulaba mayiti, ekiba kitegeeza bw'oba tonaba mulabako kiba kitegeeza nti mufu. Lodi yagamba nti omwana omulabiridde kuva buto, sigenda mulekawo. You gotta get me out of here. Ngenda basaba banaye munzije wano. Kanono kadduse paka erudda ne gye yabadde akayiyizo kajja wano kagenze kuba mulanga kuleeta gusajja. Kati ate kegasse ku bano, kabagamba nti banaye munzije wano, tuyitewa mujje mbalage. That way. Tudde eyo. Are you sure? Okakase eyo gye tudda boy? Nkakase eyo gye tudda boy. Mugende. Mukazi wattu yuno waneeno. No. No, no, no. It's not Elena. It's Paz. Bawulira akuba omulanga nti anti bwe yayinza okubeera erina kono nedda. Kirwodi kirina we kimutadde. Okola ki? He's trying to lure us away from Elena. You're just gonna let Paz die? Kyengenda okukola, ngenda sooka kunoonya Elena kono nedda. Objective, can't you hear that? Ogenda muleka, tomuwulira. Fuck. Ni musiru. Nasooka amufunye ekyokwetaasisa nakyo. Ono nno kimusaji. Ono mukazi ono naye awulidde emiranga, najja nga asembera mpola. Baaba akayingirayo oluggi ne lweggala. Ha, Stay with her. Gwe sigala n'ono. Stay with her. Musigale awo, nze kanzije ngende ndabe kulya sound. Munyambe banaye, musooke munyambe. Lukyeri agambye nti alina ogezaako taasa Elena lwa nsonga akaana ako akakuzi kumbi yakakuziza. Baabo ketulagera okuzza amaaso, tulabwa ati omuwala ne loodi okwekaanya obulungi nga waliwo kyalengedde, kyava atula mu ndabirwamu. Okutula mu ndabirwamu, lindako okuzza wansi nga kiraga nti waliwo engeri yakatuli kiba kitegeeza side eri waliyo engeri y'omulyango wali endabirwamu, kyokka muvaamu engeri y'akawuzi ne kajja wano mu kakubo. Onawulira eddoboozi amunoonya, kyamala enviiri ku mutwe nga waliwo mic ku kazindaalo, waliwo sebo sipiika. Ono ye gye bamutadde, mukazi wattu bamutadde magirita, ekisajja kyamukuta ekimuteeka magirita. Ono okwekkaanya obulungi nga waya zino zirina eri gye ziraga, zivaako emwemu. Ono bamuteze microphone, ddoboozi liyita mpaka eno wansi. Yamugamba, "Gwe Lukyero, vaayo eyo gasiya. Lukyero, vaayo." Ebisajja eno bataddeyo kojja nakudduka misinde, naye nga budobe bwonna obusinga wano buliko kojja kyebuzibu asimatuka ona kyamusajja eyo. Lwoli yajja adduka misinde, buddole obusinga wano bwonna buliko kojja. Gwe vaayo, vaayo lwodi. Musatu yaleeta nkyagi paka erudda. Eh! Aya. That way. Tudde eyo, tugende bannaye, tugende. Ono amugje mugirita, bano basobola okugukira wano. Katonda watu kujja musumulule. Eleina, Lukyero, bannange, olyoka Eleina. Lukyero, sobola kikkiriza kino. Kawuli essanyu omulengerako, baddewo nnyo ku lwako nesaayo waako kiryoke. Tugenda fubutuka tuve wano. Ono wajjira kiragera okuzza amaaso oyo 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 temwandimulese oyo mukazi mupangulukufu. You're safe. Oli safe wano woli, nange togenda kufuna buzibu. Kati tugende. I think I know a way out. Tugende, bwetambula. How many shots you got left? Olina ebyasi bimeka mu mundu? Kigaza ebyasi bibiri. Kati ngenda kusaba ompe embwasi eyo. You're on the third floor. I'm leading us out the way we came in. We won't make it with those. Leeta gwe, tetujja sobola kukkirira paka wansi. It's time for you to trust me. Kikasiro otandika okuneesiga bwebuyaga tusimatuke. Wuliriza ku kyegamba, gwempe emundu eyo. I wanted you dead. I wouldn't have saved your ass back there. Oze singa nabadde nkwagala ofe santasi yakatofaaliko, wandese gwe nodduka, nze nga wandeseewo. There was nothing I could do. Nabadde sirina kyenyinza kukola. There's nothing I could do. Amazima nabadde sirina kyenyinza kukolera nakyala. Give me the fucking. Wabula kati nkusampa serwatula eyo, mpe emundu. Mulimu ebyasi bibiri, wabula yalaba asobola obikozesa ne bafuna ekyamakulu. Yasooka nakuba mu masikini ekyasi, nawulidde bullet. Did you just shoot somebody? Okubya omuntu. Fire attracts attention. Anti bw'okuba ekyasi, it attracts attention. Man, now Naye ate bw'okuba omuntu bayita poliisi. Kyabaze kituufu, agambye bw'okuba obukubi ekyasi mu bbanga, abantu bekanga bwekazi ti bullet avuze, naye bw'okuba omuntu ekyasi nga balala we bali badduka kuyita poliisi nti waliwo akubye munne ekyasi ali awo. Kati ye kyabaze kuleeta poliisi mu kifo kino. Kati poliisi yajja, onagera okuzza amaaso ku bumonita bwe nga poliisi ejje. Kati engeri y'okufuna ate attention ya poliisi, olina bakuba mu kyasi awo baleeta SWAT, bagamba ono yayi katatya na poliisi era yabakuba mu ee. Katonda watu, kati awo bo bayina Baba bagamba, "Eh, embwa eri munda eyo ekuba ebyasi, olabe kuba ne boofisa, mulete SWAT." Kati tulabe Rodi bw'anaafulumayo eno. Yamanya bwe bituuse kati byononeke, embwa erumusuddemu. Not draw attention to ourselves and wait for them to raid the joint. Sounds simple enough. Kati bwe kawulira nga boogera, ssebo, ne kajjawo kufulu. Kakoze eki? Olaba? He likes me now. Oyo omusajja njagala. Olaba kye nabagambye? Nabagambye ogwo omusege mupangulukufu, tegukubye kerere, ne gusooka gukuba kerere gasiya ku mbaavu ku bwe katalantuka kalinya misumaali mu kuwogana ekintu ne kika kyakasekula, ekintu kyakasekula nga kirimu ebisongola nkuyege paka wansi. Bo ne bamanya lukuzi. Kabaka naggulawo, alina maguja kutenenene, nasooka asindika maguja zibafate, n'alyoka akwata n'embwasi. Gwe vaayo lodi yesayo baleme kuba muto. Maguja babasindikidde oli maguja yagifumita, maze okuluma ku kisemiti ky'omukono. Lwoli yakuba ebyasi emundu netuka esya nekalira. N'alyoka alumba, wabula kati yajjudde jjudde dda, kifo kye bakireseko poliisi. N'asooka abakanakyala n'amutwala, abasenakyala amututte. Bano basituka kwe kuzza amaaso eri Lukyero. Lukyero Lukyero omukudde mabega, yakutte emisumaali, kyokka tegya emisumaali gina omutego gwe gikwatagana nagwo. Kali kaabi kwe kagwiriddeko eddalu. Kati noono yembeera yemu gyerimu. Yabaga mugende gulumba ssebo kujjako kicwa, abagambye bagende. Bring Elena. Nkusaba kwate kuba genda ofuna Eleina. Go! Mugende. Go now! Mugende essaawa eno yennyini. Go now! Mufubutuke mugende, mugende kati, mugende mufune Eleina. Ndabika nze siri wakusimatuka. Wabula segede nga komanda alina okuyiiya, nga bwe nagambye, bano sebo balese SWAT. Gwe omuntu ali akuba ebyasi tatya na poliisi. Balese SWAT, bali ebaakapu sebo gye basobodde okuleeta nakyo abamusibidde wano eno kwe kwanguwa bajje bamusumulule. Baba bakatuuka bwe bati, sebo, ekisajja kyabadde kibasula mu katego ne kibasaako keegi, kibataddeko keegi bwe kyo ne kijja. Mwe munfuukidde dike, mwe munfuukidde dike. Gwe kigwagwa, gwe kisirusiru gwe. What are you doing, man? Kiki kyokola gwe boy? Kina wali amapipa kuliko flammable. Piece of shit! You remember me? Onzijukira gwe? Eh? You remember me, don't you? Tandise okisa okwoza, okikya okwoza, akiprovokinga, kwegamba akijjemu obusungu. Hey, bitch, come on. I'd love to fucking have a piece of you. Come on, man! I'll fucking eat your heart! I'll tear it out of your fucking throat! Come on! Gwe ngenda kuyuzayuza, genda ku What kind of pussy are bina byeyogedde siganye. Pussy, pussy? Oli pussy pussy pussy, oli kigwaga, oli kisirusiru. What are you doing? Come and kill me! You come and do it! You kill me! You come in here and do it! You come in here! No, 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 no! What are you doing? Kyasooka ne kikoleza waggulu. No, we gotta get out. We gotta get out. Is there a way Tufulume. to fit your hands? Banaye, tufune engeri gye tufulumamu wano. Grab the latch and pull it! Funa akamba okisike, omunyolo ogusike. Slide it towards me. Okay, are you? Omunyolo guganye. I got it, I got it, I got it, I got it. Bw'agira bw'ati, ate akambe tekagwa wansi. Akambe ssebo kagudde wansi, ekisajja kiri eno kiri mu kumasyayo kapetulo kambokyebokya nze mbakalirire. Tufudde, omanyi kye tugenda okukola? Lwali yasooka n'ayaba naye, tulina ova wano. Yasooka n'atulya omukono gwe ogwamenyesa okuliko ekiseminti, seminti n'akikoona. Ate okola kigwe akino n'ajjako kino, kati n'ayitawo. Manyi bakondo baba n'obujogoli, najja ayiseemu omukono. Kati kino ekitundu ekigenzeeyo, yamugamba, omukono gwange guno olwedde gwabadde gumenyesebwa, kati kati awo kati njagala oddemu ogumenye nga kino ekitundu ekikwata kifulumye. Ddamu mugumenye, mulinda ki? Menya omukono. Nagumenya. Wow! Katonda watu! Akafuko nassebo kikakumyeko enaali. Banaye musooke mwogereko n'aba fire department. Kati omukono bwe bagumenya, kano akabadde kalemesa yayisaawo bano bagamba kweri, bano bagamba kweri. Najja jjeko akanyolo kakanaguddewo, tugende. Let me reset it. Leka mbeko engeri gyenguzaawo ono n'aguzza. We gotta go. Tugende banaye, muve mu kuzza emikono gyatugende n'abako wagusibira. Kati tugende. Kirwadi seba kafo kikamansizaako kona, kyagala kweka bukakafu, kyagala kweka evidence. Down two floors. Don't look down. Cut the rope. Don't go all the way. Kwata omuguwa, kwata omuguwa, okkirire wansi eyo. Temukola ensobi. Shit. Eri ssebo gye kibadde kibalese, wagenda okubaluka nga bolwedde bavuddeyo dda, nga bavuddeyo dda, bali side eno. Tugende kati, tuyite wano, tugende. Oh my God. Yesu Kristo, fudde bannange! Ono aba akyalobye kino ekimufumita kikuba nakyala eŋŋumbi. Alina omukono gumu gwevaayo. Yitawo, yitawo wedde oneesonga nakyala, naye kimukanyuka paka erudda n'asooka kakkana. Ono kimugjeewo anti obwedde oneetaaga, obwedde oneetaaga, olina byoyogera ngaoneesunga onkyokooza. Waliwo eyakanyuga ekitundutundu ky'omutwe gw'embwa, waliwo akanyuza ekicwa y'embwa. Lwadi kiri ekirobo tekyamukutte, yataddeyo maguja. Genda okuzza amaaso ngaomu ku balenzi be mufu kuba masinalebe nakyasebo kyamugjewo n'afuna mujolo. Kati gwe sebo twatike, nibajja baatike, kimwokyeza mujolo nekaba nekimufumita. Kirina obwangu, kiri steady, kimuyisaako nikisala. Ono kyekimukola kimulusala ati lwakuno. Ee, kyagala muyisaamu, kireeta ku nsingo, yakisala gasiya. Wabula bw'ajja ku luno kyamufunza, kimufunziza nekifumita munda mu lubuto. Nedda bannaye, lukero bwe kimufumita mu lubuto nekiyuza, kisoka kimuyuza. Katonda watu! Ono yakifumita eri ekifo kikutte, alengera ebweru poliisi n'akigunda. Muyaya akikutteko omubbi bwesebo, nasooka kikuba mbwa gwe, nekimufumita oluba nekisika kuba omutwe. Banaye mututaasi, aba fire department baguse bugusi, bakatuuka. Abantu bali munda bannaye, omuyaaya kiri bubi. Yitawo, toduka, tereera, bakuwanawana, tereera, kuba ekabada nekyesetula gwe nkyakwagala. Jangu wano ku mbaavu, jangu wewe, tereera, ntunulira, tunulira gwe kisirusiro gwe. Yakwata ekkubo n'akikanyuka paka wansi ene wali mayiti, wabula waliyo obudomola bwa petulola lwedde bwayiika n'okuyiika. Yabaddeyokko kimanyi waliyo petulola, kyekyamugisizaamu n'essaati ng'ewunya petulola, n'asooka akoleeza ye kennyini n'engoye zikyaliko petulola, n'asindika. Katonda wattu, kalyosebo kakutte eno ekifo kitandise okwata enaali kyonna. Banaye mutugulire, muguleewo. Loli akwata ekuba okuvaayo anti yangwa, tutawanyike, yangwa. Akini, akini gyalaga, akini gyalaga. Musajja wattu bambi ayinza obutayita muliro gwe. Yatunula n'asooka azza amaaso mabega nga talina gyayita, nazza amaaso maaso nga talina gyayita, namanya kati asiranye. Era bwatu yakakkana bukakkanyi wansi ku maviivi ge, n'amanya ke kasi okusaba essaala ezisembayo. Bano batuuse ku luggi, bagenda duggula, wabula Akin yalabika tagenda fuluma wano. Mukazi wattu bambi yatunula naye sigamba nti basobola okuyita mu muliro. Olwedde oli omukono gumuluma n'omuluma bambi yatula, kyava ayiiya. Kabaka ali stuck, magezi gamuwedde. Mukazi wattu yafuna ogutalimbwa nga gwokya n'okwokya. Yakuba bino ebigiraasi, giraasi birimu amazzi. Ono n'alyoka adda engulu, asobodde sekula ebigiraasi. Bigiraasi biba bizikiza omuliro, abajja asobola okwatikuba okuyitawo. Bambi tekamulekeredde, era bwe katu ne kajja nga kakoona. Mulimu si obuskeleton bw'ebintu ebyali ebyenjawulo ebyaliwo mu biseera ebyedda. Gyatugende, gyantugende. Bwe katu ne kamufuna omukono, ne bajja basobola okugezaako okweyongerayo. Yewasigadde wakwata akaliro, naye atelesa bafunye we bayinza okuyita n'abooluggi nabo kakana nga balusudde balukutudde. Wabula ekibadde munda eyo nkoko bayana, naye nga ebisinga byonna kati bikutta akaliro biweddewo. Ba paramedics basobola bakolako mwangu no bamugatte amatama, amatama baali bagayuza. Muzeeyi bwe yawulira tumwala wataasiddwa musyatu, bambi mbulema bwe yajja asika ne kawala ke, era katuuka ebbali ne kamusimba akafumito. Yazza amaaso eri omusajja amutaasiriza omwana. Bamasirale bonna bafudde, baweddewo. Kumanya nga ludi abadde wa bulabi. Chief, coroner staged the bodies at the south end of the parking lot. We're waiting for the final count. Lweki yakola kyava ajja nga asemera ludda waliwo ebibokisi bokisi abantu babaddemu abadde abateeka. Kati kwaliko ekibokisi ekyali kisembayo, kyali kinyokamu n'omukka. Kati agenda okuzza amaaso okwekanya bw'ati feesi, ekisajja sibo kyajjeeko akakookolo ne kitawanyika. Ekisajja tekyafudde, ekisajja tekyafudde, kirabika kyagiddoba mu kibokisi naye nga kyatolose. Yagamba tufudde, gusajja ngenda kujjawo essaawa zino. Tukyagenda maaso ne sinema. Mu kaseera kano nga wayise ebbanga, twadde ebbali, waliwo kabaka eyakwata ekkubo okujja, era bwatyo najjaawo oluggi. Kasita olengera ebinaakanaakanga ebyo, omanya yasooka n'atula mu mabankaluwage, maliriza ogatulamu n'agateeka pembeni, najja n'asooka syako enguliko ku gyali gy'amadaala. Bagambye olwali tugenda kulaba kayitibwa Flight, kafuluma nkya mu digital. Flight, Denzel Washington, zaffe eza bulijjo muzimanyi. Kati aba agenda waggulu n'awulira nga omuziki bagwongeza. Ye ani ayongeza enguliko yange? Waliwo sseba ayongeza ka volume, kyamwaliriza okudda nnyini maka kujja nga akkirira amadaala n'asooka ajjayo mujolo. Baabo kutambuza tambuza amaaso awo. Ii. N'asooka ajjako enguliko, ani oyo era ng'ofudde kyanjagaza ki? Wayi gwe ssebo yenna anumbaganyi. All those insects? Ebiwuka ebyo byonna Collector. byali biraga nti oli mukuŋŋaanya. 1 mile radius from where we last saw. Tuli mayuzi 20, tuli mu radius ya mayuzi 20 okuva twasembayo siikana. Negezezaako kebera entomology, bonna bonna abali registered 14. Ran a museum, didn't he? Gweoli wa 12. Up real good. Kizaawo yali addukanya museum, nekyebika yakuyisa bubi. Kyobulaba yayinanga ebintu ebyedda mu kizimbe eri gye baali. Kati gwe ssebo njagala okyuke. Sibajja akiwondera, agambye nti mu kitundu yagenza okukebera nga waliyo ba entomologist 14 abali registered. Kati ono wa 12, ajje bonna abayitamu. Yasinzira ku bijja ebyali mu kifo kyabyo, ebiwuka nga ogasseko n'ebisigadde, n'amanya ki kyekiri. Kati ye azze anoonyereza ku ekyo. Everything that I felt. Gwe ssebo sigenda kutta, ngenda kakasa mbu ofiiringa buli kimu kyonna kye wankola, Hurt anyone. then oluvannyuma ndyoke nkutte. Nakisekula, kiteeka mu sanduuke. Tereera, tereera, gasiya, tereera ku mbaavu. Esanduuke n'agiggala. Ebinaddirira tusiikane mukokubibikana bakafulumi bakayise The Collection. VJ Jones Productions, nga bulijjo erako bizosiga zaffe bulambalamba butereevu. Ne kabaka n'asembera okkaggala. Mukama bakumire, mweraba nalaba akaddamu sigala ng'otudde. He didn't let me out. I got out.